Ate bo abatuuze mu ggombolola y'e Mabindo balaze essanyu oluvannyuma lw'omubaka akiikirira Mawogola North mu Parliament Shats Musherure okubadduukirira n'ettaka okugenda okuzimbibwa eddwaliro eddene mu kitundu. Bano bagamba nti babadde basoomoozebwa nnyo okutambula okutuuka mu ddwaliro okufuna obujjanjabi. Ettaka okugenda okuzimbibwa eddwaliro erya Health Center 3 lisangibwa mu ggombolola y'e Mabindo mu disitulikiti y'e Ssembabule. Aliweereddwayo omubaka akiikirira Mawogola North mu Paalamenti, Shats Musherure. Abatuuze bagamba nti babaddenga batindiga eŋŋendo empanvu okugenda okufuna obujjanjabi obw'amaanyi, nga bangi bagenda Mateete, Kitaasa ne Ssembabule ng'eddwaliro eribali okumpi liri ku mutendero gwa Health Center 2 ate teriba na ddagala limala n'ebizibu ebirala. Kubanga kati distance okuva wano okutuuka e Mateete kiwanvu, okutuuka e Kitaasa kiwanvu. Kuba n'okunoonya transport okutwala mu ddwaliro eddene. Transport naye abadde wa bulumi. Akulira eddwaliro lino erya Kasalu Health Center 2 Naluwanga Maria agambye nti mu mwezi bafuna abalwadde abasoba mu 15,578 era ng'eggombolola yonna erimu abantu 13,329 ng'eddagala libafuna tebibamala wadde. Bufuna omwezi gwokka twakalaba abalwadde 578 ate okusinziira ku ddagala gavumenti lyetuwa kati panado yaweddewo kowatemu yetu kyamulina n'ebirala byonna biggwawo. Bano balambudde ettaka eryayiika emu n'ekitundu Shats lyabagulidde ku nsimbi obukadde 13 ng'ono ategeezezza nti kye kimu ku bisuubizo bye yakola ng'anoonya akalulu. Kyali kisuubizo nga tutambula mu bantu baffe mu kalulu nga kye basinga okwetaaga eddwaliro lirikole ate likolere eddala liwe ekitundu kyonna. Eddwaliro lino eriri ku mutendera gwa Health Center 2 abantu obujjanjabi levels eziriwo bwe bafunawo n'obulwadde obuli mu bantu olaba nga babadde basanga obuzibu bunene. Nga disitulikiti twayisanga kitinnabagaziyizibwa tetuyisa nti Kasalu Health Center 2 egendagenda na mu financial year eno mwegenda okukolebwa kakati twagenda okutuuka ku kifo kyennyini kyetuyisizza nga kitono. Baabakulembeze b'ebyobulamu mu ssaza ekiiki mu disitulikiti y'e Budaka balaajana olw'okuba eddwaliro lye balina mu kitundu teririimu bikosebwa nga balina ebitanda eby'abalwadde bina byokka ate abakyala abazaala balina ekitanda kimu. Akulira eddwaliro lino Conorius Mbularina asabye ne gavumenti okubazimbira waadi y'abalwadde n'abakyala abazaala ennene kubanga abasinga babasindika mu malwaliro amalala olw'okubulwa bwe babateeka. Standard like these other new health centers, and we get maternity ward and then a general ward for the patients. Mu kino omubaka w'essaza lino Robert Kasolo adduukiridde amalwaliro ag'enjawulo mu ssaza lino n'ebitanda ssaako n'ebikozesebwa abakyala nga bazaala nga bikwasizza amalwaliro n'abakulembeze ab'omu kitundu. Birabye nga byadda byetaagisa eri abantu bange bwe bumu ku buweereza abantu bubanda bamu. Maria Nakyeyune ne Ivan Wakibi bakusakidde eggulire lino olwa Bukedde TV. Most exciting.